olwaliro ngenda kuba njogera ku singo ki kyolina okuba ng'okola, nga gwe singo ki kyolina okuba ng'okola mu sizoni eno. Kituufu kiri nti nga situnnaba kusaba kutandika kigambo kyaffe ekyolunaku olwaliro, ojja kukitegeera nti obwa singo si buli bw'obulowoozaako nti kiba kikolimu. Manyi ebiseera ebisinga tubeera psychologically tuned. Buli bw'olowooza ku singo, ndi singo nga bamu balowooza kikolimu. Si buli weewa waliwo omuntu abeera mu bwa singo nga kikolimu, okay? Naye si buli muntu yenna ali bulamu obwa singo ndi kikolimo. Mukama waffe omulungi bazibe, obulamu obwa singo bwategekebwa Mukama, obulamu obwa singo bwapulaningibwa Katonda, ng'obulamu obwo oba akadde ako ebeera sizoni ya buli muntu yenna mu bulamu. Ng'era mu sizoni eyo omuntu oyo alina okubaako by'akola, alina okuba ng'omulimu gwakolebwamu mu kadde ako ak'okubeera singo. Era kye tugenda okuba nga tutunuulira olunaku olwaleero. Mukama waffe omulungi bazibe nnyo. Konfesheni egenda kwikwipinga, egenda kubaako byeyasayasa, wagenda okubaawo ebikutuka, enjegere ezikutuka mu bulamu obwo. Wagenda kubaako eddaala ly'olinnya mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kano katusabe tutandike. Mukama Taata, twagala okwebaza olw'akadde kano, olwa sizoni eno, olw'obudde buno obwa Singles Conference. Samu Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, mwoyo w'amagezi, mwoyo w'okumanya, mwoyo w'okutegeera, tukukoowoola. Jangu Yesu, nze nve okulabisibwe. Ekigambo kye wampadde okubanga kibuulira eri abaana bo kitambule kituuke ku buli muntu yenna. Tugaana emibi egireetera ensigo okuba ku mabbali g'ekkubo, emibi egireetera ensigo okuba mu maggwa, egireetera ensigo okubanga ebisolo bigirya. Leka ensigo eno, ekigambo kya Katonda kino kigenda okusiga olunaku olwaleero, kigwe ku ttaka eggimu, kiveemu ebibala ebirungi, ate n'ebibala ebyo bibeerewo mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mukama, tukusaba nga konfesheni egenda okugulwawo, ebibala ebigivaamu Mukama birabike throughout, ebibala ebivaamu birabike throughout all the chosen generation. Tugenda okukuma omwaka ogujja mu konfesheni egenda okuba ng'ettako, oba sizoni yonna ettako gyonna bw'otuyise, nga waliwo ebibala ebirabika, nga waliwo obujulizi obulabika, nga bw'okikoze ku mulundi guno mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Abenkonsitera kulwawo nnyo nga nsaba ngenda mu kigambo, naye olwaleero ojja kungumiikiriza. Kirungi nnyo obanga oli mu konferensi nga zino okubanga owandiika mukwano gwange, kubanga ekituufu kiri nti obwongo bwaffe bugezaako nnyo okubanga bwerabira ebintu bingi buli lunaku. Olumosti ebintu by'olaba olunaku lwonna oba byowulira ogenda okugwako ng'ebisinga obyerabidde. Kati twatuukira enkya oba oluddako oba luli, omwezi guno agenda okutuuka nga mbotoofu tokyajjukira. Mukama yeebazibwe. So okuwandiika kintu kikulu nnyo ddala eri obulamu bwaffe ng'abaana ba Katonda. So kikulu nnyo okuba ng'owandiika. Kitwala obudde bungi okuoganayizinga obubaka ng'obwa conference, n'ekikutwalira obudde butono gw'okuba ng'owandiika. So nga bagamba ebikwano nti obwa singo si kikolimo, tonfuna bubi bannanga. Omanyi nga bagamba nti abamu tuli psychologically ku kikolimo kiki kino, si buli singa ali mu bwa singo nti ekyo kikolimo. Nedda, obwa singo nkugambye ebeera sizoni mu bulamu. Mukama waffe omulungi bazibe, nga sizoni eyo erina okubaako engeri gy'erina okuba ng'ekwatibwamu. Ng'omuntu eno manyi waliwo mu dimension eno mu Katonda, Bayibuli egamba abantu bange bazikirira okubula okumanya, Hoziya 4:6. Abantu bange bazikirira olw'okubula okukola ki? Okumanya. Kati waliwo ebintu mu bulamu bwo ng'omwana wa Katonda nga weetaaga bwetaazi magezi, weetaaga okuba ng'omanya, ng'amagezi ago g'ofunye onaagateeka mu nkola mukwano gwe gagenda kuggulirawo enzigi. Ate kyolina okutegeera ng'omwana wa Katonda nti waliwo ekintu kimu Mukama ky'asobola okukolera n'ekikuggyako ebyonna byonna ebibadde bikutte. Mukama asobola okuggulirawo oluggi lumu ne lukusolovinga ensonga nnyingi nnyo. Oyinza obadde okutula guno muzimu guno guli, ne Mukama asobola okuggulirawo oluggi olwo lumu n'oba ng'atabeera nkola yadde n'ekikolimo n'ekimu mu nsi eno. Mukama waffe omulungi bazibe. So sizoni y'okubeera ng'oli singo, sizoni eri very very important mu bulamu bwo, era kitegeere. Era gwe singo weegambe nti eno sizoni gye ndimu eyo wa singo eri very very important. Waliwo by'olina okuba ng'okola, okola ng'omwana wa Katonda. Ate sizoni eno eyo wa singo
ezzannya lwo lunene nnyo mu bufumbo bw'ogenda okugendamu. Mukama waffe omulungi yeebazibwe, Mukama agenda kukutwala mu bufumbo obutukuvu. Naye sizoni eno gy'olimu nga singo yegenda kuditamininga nnyo mu bufumbo bwo obutukuvu. So olina okuba nga ogikozesa bulungi nnyo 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 ddala. Bwe tunuulira obulamu engeri Mukama Katonda gy'abutandika mu ndowooza, ffenna tukimanyi nti Mukama Katonda yadifayininga obufumbo. Obufumbo bwatandikibwa Mukama mu lusuku Edeni. Naye ng'obufumbo tebunnaba kutandikibwa, tulina okujjukira ng'omwana wa Katonda, jjukira obwasingo bwe bwasooka. Mukama waffe omulungi yeebazibwe, obwasingo bwe bwasooka. Buli kintu kyonna kitandika na singleness. So kitegeeza obufumbo bwonna butandika naawe nga singo, nga tetunnaba kuyingira mu bufumbo obutukuvu. Obulamu bwonna butandika naawe nga singo. Adamu yali singo ng'ali yekka, kama bwe yagamba mu Genesis 1:26, let us create man in our own likeness and let them have dominion. Tekatonda omuntu mu kifaananyi kyaffe mu ngeri yaffe, era omuntu oyo akole ki? Afuge byonna n'abyogerako awo wansi by'alina okufuga. Omukazi simulabamu. Mukama yeebazibwe, omukazi okumufuga kwajja leeta ng'omusajja amaze okugwa. Mukama n'agamba omusajja n'afuga ng'omuki? Omukazi, but in the beginning. Mu bintu Mukama bye yalisitinga omuntu by'alina okufuga Adamu, mukazi tayaliimu. Kakati buli kintu nakitandika n'obwa singo, nga bwe tulabye nti Adamu yali singo. Mukama n'amukolera olusuku Edeni n'amuteekamu. Adamu n'atandika okukola ng'ali singo. Mukama yeebazibwe, n'aneminga ebisolo, n'akola ki, n'akola, n'akola ki. Mukama n'agamba si kirungi omuntu ono okukola ki? Okubeera yekka. Naye yali singo ng'ali mu prosesi. Mujjukira bulungi nnyo ne Mukama waffe Yesu, yali yinga obulamu obwa singo, naye ndowooza kati takyali singo. Yesu is married. Mukama waffe mulungi yeebazibwe, ani Yesu gwe yawasa? Yeggwe nange ffe kkanisa tuli bagole ba Yesu, era olunaku lw'embaga lujja. Bw'anaasanga nga toli mu kaddaali mukwano gwange, omanya ebyo bibi. Naye nga he was single, era yagamba nti okuggyako ng'ensigo egudde mu ttaka n'efa. Alayogera ku bulamu bwe nti okuggyako ensigo ng'egudde mu ttaka n'efa, unless the seed falls to the ground and dies, it remains a single seed. Ti ensigo okuggyako ng'egudde mu ttaka n'efa, esigala ensigo etya? Emu. Naye ensigo bw'emala okugwa mu ttaka weeti, n'efa yo n'evaawo, n'efa. Ke makungula ge tulaba. Kati mukwano gwange n'obwa singo bwe buti buli, obeera singo ng'oli singo, oli nsigo otya? Emu. Naye mu sizoni eyo wasinga oba olina okugwa mu ttaka ofe, likovemu ebibala by'obufumbo obutukuvu, abaana n'ebirala byonna, n'abaana ab'omwoyo nabo bazaala osooka kufa. Bw'otafa tolina baana ba mwoyo bw'ogenda kuzaala, tolina bw'ogenda kunakyalinga. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. So buli kintu kyonna wedha buweereza butandika na singo, Mukama asooka kukola omuntu omu, Mukama yeebazibwe, n'alyoka amuggyamu abalala bangi. Bwe kito bwe kyali ku mulembe gwa Musa, Mukama asooka kudiringana mu Musa ng'omuntu, n'alyoka amuleeta okununula abaana ba Isirayiri. Yamuleeta, yasooka n'amutendekera mu mumanyi nti Musa azaalibwa mu Misiri, n'abeerayo k'emyaka ana, n'abeera mu lubiri lwa Falaawo, n'alaba n'ategeera sisitimu etambula. Kati n'avaayo n'agenda n'abeera mu ddungu n'alunda endiga. Okuno okulunda endiga eyo na training as a single. Mukama akuyambe mukwano gwange mu njiri olunaku olwaleero, oba mu conference eno mukwano gwange obeeko byoyiga, kubanga erimu ebintu bingi eby'obuziba binyinza obutagenda mu into detail. Naye Omwoyo Omutukuvu akuyamba okonekitinge wano wali, osobole okubanga mukwano gwange amaaso go gaggula. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Bati mbajumiza Moses as a single n'agenda atandika okulunda obuliga. Awo wonna Mukama nga tannamuleetera kubanga azaala abaana ba Isirayiri okubaggyayo gy'abajja, naye ngamudiringa naye nga single in terms of ministry. N'alunda endiga, n'ayiga okulunda endiga, endiga munne ziguminkiriza, endiga biki? Zipaala zidde, n'ozikola zitya, naye n'ozikola ki? N'oziguminkiriza, n'ayiga buli kimu, n'ayiga obuwombeefu. Eri yali Misiri teyalina buwombeefu, yatta n'omuntu n'addukayo. Naye eno yonna Mukama ng'amunekyalinga, bw'atyo n'amala n'amutuma okukima abaana ba Isirayiri. So buli kintu kyakitandika ne single, ne Yesu yali single, nkugambye kati ali married. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Temugamba nti nagambye Yesu alina omukazi, manye bitu ennaku zino bantu basalako akantu katini nti Yesu ali singo kati ali malidi ne katambula wonna. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Kati obulamu bwa Adamu ng'ali singo,
mukama katonda yali amumakinga obwo obulamu ngaali singo yali adiscoveringa ng'omuntu omulala tannaba kujja nga ye discoveringa potential ye ng'omuntu obusobozi bwe byonna ng'adiscoveringa mukadde ako. Tetumanyi exactly ekyatwala budde ki Adamu ng'ali yekka ng'omukazi tannajja, kubanga ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti Adamu yatondebwa mu nnaku Katonda ze yatonderamu ebintu byonna. Okuva ku lunaku olwasooka Adamu n'ajja ku lunaku olw'omukaaga, Mukama n'awumula ku lunaku olw'omusanvu, Eva yajja leeta. Eva tali part of this story of creation ya 7 days. Nedda Eva yajja leeta nga buli kimu kiwedde, nga Adamu waali olwedde kati creation yaggwa dda, buli kimu kyonna kyaggwa. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe nnyo. Kati akadde ako Adamu ke yalimu okubanga yadiscoveringa ng'omuntu n'amanya obusobozi bwe n'amanya ki naye nga talina muntu amukola ki amuyamba. So kyenjagala okufokasingako olunaku olwaleero, akadde ako k'okubeera singo kaba kadde kakwediscoveringa ng'omuntu, gwawandiika wandiika point esooka, discovering yourself. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe. Gwe nga singa akakadde k'olina okubanga wediscoveringa, abamu balowooza nti bw'anaamala okutuuka eri mu bufumbo lwagenda kati ali mu kimu kyokka kyokka, alowooza nti bw'agenda okwezuula agenda kwezuulira eri mu bufumbo. Nedda mukwano gwa Yesu mulungi, yeebazibwe. Kubanga Eva bwe yali ajja, yajja kubanga helepa, yajja kubanga muyambi. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe nnyo. Wabanga Eva yajja kubeera nga muyambi, kitegeeza nti ono gwe yali ajja okuyamba yali ategedde omulimu gwe. Mukama yamuwa omulimu era n'omulimu n'agutegeera, era n'omuyambi n'ajja ng'omulimu akoze ki agutegeera. Gwe singa mpuliza onaku olwaliro, singa otwala obudde ne weezuula ne weefokasingako nga ggwe, manya mukwano gwange omuyambi agenda kujja ng'ajjiramu eyo layini yennyini ey'ekyo ky'olina okukola ng'omwana wa Katonda. Ab'emikwano kimenya nnyo okugenda n'omuntu ataneezuula. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe. Mwenna mubeera awo agenda okuyamba tamanyi kye kyagenda kuyamba, ne gwe bagenda okuyamba naye tamanyi kye kyebagenda kumuyambako. Kati bonna bali awo bali puzzled, entalo z'owulira mu maka. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe. Kubanga omuntu aba tannaba kukola ki kwezuula, naye omuntu aba yeezuula omuyambi agenda okujja ng'omuyambi ategeere ky'alina okuba ng'akola, nga n'omuyambi kennyini azimbiddwa. Kubanga Bayibuli etulaga nti Mukama Katonda n'amuwa omubeezi akola ki amusanyira. Bwe nasoma mu Genesis 2:21-22, Mukama waffe mulungi, yeebazibwe. Mukama Katonda yeebasa Adamu n'amuggyamu olubiriizi n'akola Eva. Kati Adamu bwe yalaba Eva yasanyuka nnyo. Yakola ki? Yasanyuka nnyo. Naye nga Eva tannaba kujja, for Adamu to be excited, Mukama yasooka kumukolamu omulimu, n'amukolamu omulimu n'ategeera omulimu gwe, ate nnyo omuyambi n'alyoka akola ki? Omuyambi n'alyoka ajja. Kyakabinje nnyo okubanga onoonya omuyambi nga naye tomanyi naki kyagenda kubanga akuyambako. Mukama yeebazibwe nnyo. Kyovula Mukama Katonda akulaga nti gundi yebbaawo n'ogamba naye Mukama Katonda. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe. Nga tobitegeera na kubitegeera, kubanga Katonda amanyi omulimu gw'oyo gwe yamuyitira. Oba nagamba oyo mukyala wo amanyi omulimu gwe gwe yamuyitira, kati gwe n'omugana, kubanga amaaso go gaawanu gaki ga mubiri. Naye Mukama Katonda yalaba kiri kye yamuyitira, era amanyi kisinga abagatta gwe n'oyo mugenda mukolera omulimu olwedde gwe yayitira oli. Kati gweyagala kumusanga ng'olwedde yatuuka dda. Mukama waffe mwingi. Naye nze njogera ne basinga abali mu kkanisa olunaku olwaleero bezuule, bali abatannaba abali mu nsi, abo bo bali mu nsi tunayogera lunaku basanze. Naye mwe abali mu kkanisa, ng'oli mu kkanisa, mukwano gwange kano kadde kaba kakwezuula nga singo. Wuliriza bulungi. Adamu yatondebwa yekka. Okay? Tujja simba nnyo story yaffe, tujja simba nnyo sira ku Adamu, kubanga byonna gye bitandikira. Adamu yatondebwa yekka. Process n'agiyita mu nga singo. Naye ate ne Eva naye teweerabira. Eva naye yatondebwa yekka. Mukama yakwata Adamu n'amuggyako, n'amuswitchinga off. Deep switch n'agiggyako, Adamu ne yeebaka into a deep sleep. Bane tulo kitoyinza okwebaka ne batukana okukulamu olubiriizi. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe nnyo. Adamu ndowooza yali ng'ali mu theater, nga bonna beera mu theater nga bwebasa, nga tomanyi kiri ku nsi, totototo bamwebasa. Oba ndowooza nti basajja ni bokka be beebasa, ne Mukama yeebasa. Yeebasa Adamu. Fa yatumalamu essaawa mmeka? Mukama n'amuggyamu olubiriizi n'agenda n'amukolera Eva. Kati gwe ky'olina okutegeera gwe Eva, mpuliriza olunaku olwaleero, muwala waffe ali wano. Akadde ako Mukama Katonda kaakola suitable helper.
mukama nafuka okulaba nga buli kintu kyonna kyateeka ku helepo ono nga kigenda kuba nga kiri suitable eri Adamu. Manya, that is the making. Kitegeeza gwenga omuwala wakabaibazibenyo naawe kenyini, that is your time okubanga mukama Katonda akumekinga. Adamu yeebase, Adamu tannaba kujja, Adamu tannaba kukulaba. Kituufu olubirizi baalukulamu ne kati mukama aliye naakukola. Kitegeeza mukwano gwange, kkiriza mukama Katonda akukolemu omulimu, agende okukupresentinga mu maaso Adamu nga Adamu asanyuka busanyusi. Kyakabenje nnyo okubanga oli mukulingiza lingiza ani ajja obudde bwo buno bufuuka singa ku ani ajja naye nga tofudde kubanga mukwano gwange omekingibwa. Mukama waffe mulungi, bazibe nnyo. Ffe nga abaana ba Katonda tulina nnyo okufa nnyo mu making okusinga okubeera mu kulingiza lingiza oba ani ajja. Obwongo bwo n'obufokasinze ku ani ajja bakulemye okubanga ofokasinga okubanga omekingibwa. Kkiriza Katonda akukolemu omulimu gwonna gw'okolebwamu. Yesu mulungi, bazibe nnyo. Basinga bamu babeera bagamba Bible yogera Genesis 2:24, therefore man shall leave his husband, his father and mother and be joined to his wife and they two become one. Ekyokyokyoka kye batunuulira naye ne bataddayo kulaba before they are joined they are made. Mukama waffe mungi, bazibe. And the purpose eyokubanga they are made nga ababiri goes back to single life, the two become one, that is single. Mukama waffe mungi, bazibe. So ng'omwana wa Katonda ekisingira ddala obukulu kyolina okubanga okola nga single, focus okubanga mukama Katonda akumakinga. Mukama Katonda agenda kumakinga atya? Enjiri gy'owulira buli lunaku wano mu gurupu, eyo enjiri gy'owulira buli lunaku, togitwala nga kyakuzannya. Mukama baakumakinga. Ekigambo kya Katonda ky'osoma n'okkiriza okubanga kikolamu omulimu, yinza obutasobola kugenda mu buli njiri yonna ebuuliddwa, naye gwe manya nti buli kigambo kyonna ky'owulira n'okiteeka mu nkola, your making. Mukama akumakinga nga single, mukama akukolamu omulimu n'akuggyamu akajanja. Mukama waffe mulungi, bazibe. N'akuggyamu akajanja kagenda okulemesa amaka, ng'owulira enjiri ne buvaamu olugezigezi, n'ovaamu obulimba. Bannange teri kintu kibi nga kubeera na patina alimba. Patina alimba amalamu amaanyi, patina alimba teyeesigika, otya n'omuteresa ebibyo. Mukama waffe mulungi, bazibe nnyo. Kyakabenje nnyo okubeera n'omuntu ng'alimba, ne bwe kaba akalimbo katini, akalimba aka katini kakulimbye kayinza okukuleetera omudawutinga ebintu bingi. Ababiri tugamba okwekuuma eri okubeera ki obulimba era sitaani tetata w'abalimba. Yesu mulungi, bazibe nnyo. Kati gwe nga singa omukwano gwange kano akadde k'olimu kakozese okubanga mukama Katonda akumekinga, agenda okupresentinga mu maaso ga Adamu nga bwe tulabye nti Adamu yasanyuka, yagamba yasanyuka nnyo bwe yalaba omukazi. Teberezaamu kubamu akafaananyi ng'oli mu kibira, tolabanga ku muntu yenna mu nsi muno. Katugambe just oba wekanga oli mwana n'okulira eyo wadde Adamu teyakula, naye tukitwale bwe tutyo. Kati n'oba ng'oli awo ng'omukazi, oba oli musajja n'oba ng'oli awo ng'olaba omukazi azze, mukama waffe yeebazibwe, osanyuka kuba kati omanya akuba kati oba tumanyi nti nomba mugenda kuzaala abaana, naye kati omanya nti kati aha tugenda kukwera, tugenda kuzaala abaana, tugenda kunyumira obulamu. Mukama waffe mulungi, bazibe. Mukazi gw'oli mu kibira omaze emyaka n'emyaka, omusajja n'alabikako, ogamba kati awo osanyuka kubanga Adamu kati nno bwatyo. Njagala otegeere Adamu kye yawulira ng'alabye ku mukyala, akutunuulira ngati Adamu yeetunulako, jjukira baali bwereere ate nga baali tebaswala mu kaseera ako. Adamu nga yeetunulako atula ku mukyala ng'alabya ddala kyekyo perfect. Mukama waffe mulungi, bazibe nnyo. Obulamu obwa singo bukulu nnyo ddala. Ekituufu kiri nti bw'oba tobumanejize bulungi obulamu bufuba bujja kukulema. Kitwaddamu okulabawo Eva bwe yamala okujja, twaddamu okulya tebyali birungi, Adamu n'agwa. Yali akyayimiridde ng'akyali singo, naye omukazi bwe yajja n'akusula. Kati gw'obadde olowooza nti nno bw'onaafumbirwa oba bw'onaafuna omukazi nti olugendo okunywera mu bulokozi, nita mukwano gwange Yesu, ekyokulabirako kyenkwate kyakulabirako kirungi nti ogenda kunywera nnyo. Ebisoomooza bingi mukwano gwange, obadde oyinza okuba ng'olowooza nti mubwasingeene ebisoomooza bingi bwe nnaafumbirwa, maybe olowooleza mu bintu bya nsi bino ebya bulijjo. Naye kinyakala okugamba mukwano gwange, ebisoomooza mubwasinga weebiri, naye ate mukwano gwange ne bufumba ebisoomooza ate bingi. Mukama waffe bulungi, bazibe. Oba mubwasinga obadde osabira mwami, oba obadde osabira mukyala kujja,
ngobulamu bwangu ngo bintu bintu webityo naye mu marriage bintu bingi nnyo ebirimu olina waliwo famire y'omusajja naye eryawo olina abaana olina omwami olina obuweereza bintu bingi nnyonyonyo biruzi zibanga biruzi n'ebirala bingi tokati obubadde olowooza nti obwasinga bwokka is the problem mu nsi eno temuli mirembe naye yesu yatugamba temutya kubanga nze nkoze eki kubanga nze mpangudde naye kati gwe nga singa ogw'omwana wa katonda mukama katonda ali mukukolera omubeezi akusanira maybe adamu ali mutulo maybe eva olubirizi bakyalukola eri naye nawe kkiriza mukama katonda kolemu omulimu agenda obbagatta okubanga mufuuka omuntu omu nga mwenna muwedde bulungi mukama waffe omulungi ebazibwe eyo kapa enyuma kapa etegeera ekyokukola eyo kapa eba enyuma kubanga omusajja ategeera responsibility ye n'omukyala ategeera bulungi nnyo responsibility ye yatebera kapo nungi so mukwano gwange obulamu buno obwasinga obukozese oba okyali muwala muto ng'okyalina byolina okusoma bisome kati tolinda genda mu adult education nga tolina n'abaana nga n'obudde tobulaba bayibuli gisome kati mukwano gwange enyiriza olina okukwata zikwate kati ogenda tukiekera ng'oli bize mukama yeebazibwe nnyo oli bize nnyo olina okulabirira omwami olina okutegeka abaana olina okukola ki ng'ebyona byona biri awo bikubanja n'emirimu emirala mingi ekigendo bakikutwala kati saawa zino kano akadde koolimu develop yourself weezuule mukama akugatte ku muntu ngoyiwe person of value omuntu abuildize capacity ye ng'omuntu omuntu oyo aba kwegamba ayanguyirwa mukama ndi bwalaga brother nti twala sister alabanga kyekyo ne mukama ndi bwagamba sister genda nigundi aba alabanga kyekyo mukama waffe omulungi ebazibwe sigambye ab'emikwano nti mukama bakulaza omuntu muleke nedda mukwano gwe katonda yasalawa nigwogenda neyisize brother Steve naye mukadde kano koolimu ng'omwana wa katonda kkiriza obeere nga mukwano gwange okula spiritually kkiriza obeere nga mukwano gwange weezuula atufu okulaba ng'okula mukadde kano mukama katonda kkiriza abeeko byakugyamu buli buntu bwonna bwonna obutonotono kkiriza mukama katonda bukugyemu ekibi ekyo omumumu by'obutasirika obuzeezeze bwonna mukama katonda butwale oyingira obufumbo bubanyumire eso mulungi ebazibe nnyo so tulabye buli kimu kyonna nga kitandika na singo twalaba yesu ekkanisa gitandika nga singo n'agwa n'afa n'alyoka avaamu ffe ffenna tulaba adamu yatandika nga singo eva najja ensonga lwaki ffenna tukola ki tuli wano era nkugambye kyotalina kwerabira nti obulamu bwolowooza nti oba obufumbo bwogendamu tolowooza nti bwegenda okufuula beta nedda single life egenda okudetermininga the success of your marriage obulamu bwolimu buno obwa single bwegenda okudetermininga byosumuluddwamu byebigenda okudetermininga obulamu bwo nga gwe married weewaawo so tolowooza nti bwe nnaabifumbirwa nga bwe nkugambye emabegako nti ebintu bigenda beera beta the helper doesn't come when it's perfect mukama yeebazibwe sometimes mukama katonda agenda n'akuwa omuntu mubutuufu nga tali perfect kamulaba eva ajja tali perfect tegera atya nti eva teyali perfect omusota tegwamukema gwamukema ate nga eva instruction yayagifunye bulungi nnyo okuva ku adamu ey'obutala kibala gumukema n'alya bwamala okulya musajja watu adamu naye naali akati olowooza singa adamu teyali yandikoze kyekyandibaddewo soka okirowoozeemu eva amaze okulya ekibala kitegeeza eva bajja kufa bwomu kati ko adamu anti mu bulungi ne mububi kakananga naye ekibala akikoze eki akiridde waliwo ebintu mu decisions mu bulamu muno ebijja consequences ezijja n'okubeera ne partner atakoze eki atannayigirizibwa bulungi waliwo decisions ezikaluba mu bufumbo bw'emikwano waliwo decisions ezikaluba mu bufumbo so partner tagenda kujja nga ali perfect naye gwe ng'omwana wa katonda mu bwasinga obwofu okulaba nga gwe otereera onaatereera bulungi bw'oti ojja kuyambako ne partner wo helpawo ojja kumuyambako okutereera gwe mukyala gwe bw'onaatereera bw'oti amaka go gajja kutereera kubanga dipendinga ku gwe omukyala nza kukyala benjogera nabisa bisingambaga mukwano gwange omukyala tokkiriza mwami w'okukusinga kusaba gwe omukyala gwolina okubeera omukazi omusabi omuki ow'amaanyi so we are imperfect but at the same time bible egamba mu zabuli esuula 13:14 that I was fearfully and wonderfully made in fact egamba oh Lord I praise you because I was fearfully and wonderfully made twatondebwa mu kifaananyi kya katonda ate we are fearfully and wonderfully
naye tituli bantiisa wao tetuli perfect tujja kubeera perfected Yesu ajja tuperfectinga so singa kkiriza Mukama Katonda akolemu omulimu buli kyolina okukola ekirina okuyamba kikole wezuule waliwo singa yagamba kati in fact it was a discussion gye twalimu gulupu emabegakaawo agamba kati bane ndi singo ndi mukyala kyekinguza firiji ngula ekitanda twakisesulira wansi mpaka Mukama Katonda lwanaaleeta omwami Mukama waffe omulungi yebazibwe eyo njogera y'abantu bali hezi njogera y'abantu baki gwenga singa osobola okukola buli kimu kyonna kyosobola okukola Mukama waffe omulungi togaana kuzimba nyumba n'ogamba nti sijja kuzimba nyumba kubanga Mukama bw'anaaleeta omwami awazimbye emizigo gye gibeerewo bw'obeera n'emizigo gye kibi Mukama waffe omulungi yebazibwe maama wo bw'akuba essimu oba taatawo ng'olinawo kasente kwakamuyamba kibi so nga singa okola ky'olina okukola obanga Mukama Katonda akuwadde ekisa ekyokutandika kampani gitandike n'omuyambi Mukama Katonda gwagenda okuleeta agenda muleetera mu eyo layini tagenda kuleetera muntu atali mu eyo layini agenda kuleetera omuntu agenda okuba nga akwongerayo Mukama waffe omulungi yebazibwe gwe muwala gwalina ebirooto eby'amaanyi ebirooto ebyo biteeke mu nkola tandika okukola buli ky'olina okukola togamba bugambi ate kati nja kufumbirwa no okufumbirwa tekugaana kukola kyolina kukola tekugaana kukola birooto byo mukwano gwange Mukama waffe omulungi yebazibwe nnyo buli kyonna kyolina okukola nga singo ngaoli akigenda kukwongera ekikole kyakyo Mukama asobola okukikozesa as a divine connection Mukama waffe yebazibwe naye divine connection Mukama n'aleeta omuntu ngayo mu eyo layini olala agamba ati nze kati bannange basingo webogerako ndoze baana batannaba kuzaala wiina abaana oli singo olina abaana kakati mukwano gwange tetukyalina budde bwakukola nsobi endala ze twakola twazikola ngaera balala fenna ensobi ze twakola twazikola ki twazikola fenna Yesu yatuyita nga fenna tutuukiridde n'atuyita n'atunaaza n'atutukuza okay? Kati abo abaana boolina bujulizi bw'amaanyi obugenda okulaga the kind of wife you are okay? Abaana boolina bebagenda okulaga ekika ky'omukazi ky'oli ogenda kukwata abaana bo badisciplining bulungi nnyo obayigiriza okuwa abantu ebitiibwa nti Mukama ne bw'aba aleese omuntu omuntu ono ajja kutunuulira ekirabo ky'olina ekyokubeera omukyala akuza abaana agambe this is the woman I want Mukama waffe mulungi yebazibwe ono ye marriage material gwe njagala Bayibuli yogera mu kitabo kyaki kya Yeremiya essula 21:11 nti I the Lord know the good plans I have for you. The plan Mukama Katonda aina plan ennungi eri obulamu bwo. Ekituufu kiti abaana bo Mukama yabamanya n'obulamu bw'olimu Mukama yabumanya n'okuyitibwa kwo Mukama Katonda yakumanya nti ajja kuyitira awo w'oli n'abaana bo. Mukama yebazibwe. Kwe kusoosebwa n'okuwulira ku bujulizi bwa mukazi aina abaana bataano tubawulidde nnyo ebiseera ebisinga Mukama Katonda agaba waliwo n'akagundi akatambula singo wa myaka. Mukama afuulungi yebazibwe. Naye wangulidde omuvubuka ekyo kyandimu okutegeera mpaka olwaleero naye Katonda akola ebintu byonna nga bw'abayagadde ffe tuli baana b'abantu Mukama waffe omulungi yebazibwe obulamu bwonna stage yonna ey'obulamu tosobola kulemererwa Mukama manya nti Mukama Katonda yakumanya n'abaana bo n'embeera yonna gy'olimu era eyo sizoni Mukama Katonda ayagala ogikozese era eyo sizoni Mukama Katonda ayagala ogikozese bulungi togenda kwekkiriranya mukwano gwange stay in alignment with God sigala ndi mu layini ya Katonda ng'omuntu bw'anaavuga emmotoka ye n'abeera ku kkubo bw'abanga avuga mu mateeka g'alina okuvugiramu n'akipinga mu layini gy'alina okubeeramu n'atavuga sipiidi gy'atalina kutambulirako ne wasanga ba tulafiki tagenda kweraliikira alina driving permit emmotoka ye eri mu shepu nnungi atavuga bulungi kakati mukwano gwange nange kyenjagala okugamba gwe singa mpuliriza gamba nina abaana stay in alignment with God kwaki kubanga Mukama Katonda aba abaana yabamanya oba tolina mmere stay in alignment with God oba tolina byakwambala stay in alignment with God oba school fees tewali stay in alignment with God Mukama waffe omulungi yebazibwe byonna byonna byotalina bitegeeze Yesu Bible nga bitugamba that cast all your burden to the Lord because he cares for you oya ina pulani nungi eri obulamu bw'omanyi mukwano gwange nti nno yakumanya era akufaako gw'olowooza nti takufaako akufaako era buli kintu kyonna akimanyi tokkiriza mulabe sitaani kuleeta deception mu bulamu bwo sitaani atambula ng'empologoma anoonya gw'analya gwe tokkiriza kubanga oliibwa bangi baalidde basina kiyinza okuva mu kkanisa ne beesalira amagezi agaabwe ne bakola ki ne bagenda ne bagenda ne babivaako olw'ensonga egunyisa amagezi agaabwe wagenda kuyita bo akaseera katono olabe nga bakaaba kubanga mu nsi tewali ki tewali kubeerwa
omukwano wetokeeza mulabe sitaani kuli bali omukwano gwaffe mulabe sitaani yamulimbalimba alina abaana be yagenda kukyekukola n'abuuza mukama omwami yono kwemba genda nina mugamba si yoyo kati neesaya amagezi obukakano obusente bwe babulidde kontrakiti eweddeko ali mu maziga mukama waffe mulungi yebazibu nnyo so nga abaana ba katonda tulina okubeera very careful okuba nga tuwulira eddoboozi lya katonda beera in alignment with God mukama katonda kikyagamba kyekisingira ddala obukulu develop yourself beera nga mukwano gwange weekulaakulanya yesu mulungi yebazibwe beera nga weekulaakulanya nga bw'olindira katonda katonda agenda kukola bulungi akaseerako bwe kanaaba katuuse katonda agenda kukola bulungi mukama katonda agenda kukuviirayo mukama waffe mulungi yebazibwe kubanga mukama katonda alina pulaani ennungi era obulamu bwonze mbe okubijuliza katonda mumanyi bulungi nyo nakava mu mikolo nakayingira obufumbo obutukuvu okay naye omanyi ebbanga limumaze mu bufumbo obutali butukuvu bbanga ddene nafuna lekyo 2011 twali tukyalina mu ssomero nga tukyasoma nenfuna omwana muwala oyo tubeera ffenna kati ngenda okulokoka bambulira enjiri okulokoka nga alina olubuto lwa first born waffe okay kati nembeerawo wakati omwana muwala namusanga mbeerera kati nenkuma akafaananyi saasanga muwala nti yeyonoonesa kati ate bambulidde enjiri ndokose nengamba kati muleke nkoze ntya nembeerawo nebinsobera nalina mukwano gwange nalina akalokoka yali yeyita aposo nagamba kati olokose obubwenzi omukazi muleke ngamba okumuleka sandi mulese nandiyagadde okumuleka kubanga njatambula mubutuukirivu n'obutukuvu nekakati ali lubuto lukulu ali talina muntu yenna gwamanyi nzeeka gwamanyi kati musuulewo musuuliraani nengamba sijja kumusuulawo butuufu kye nali ngenda okukola tekyali kirungi ekyokumusuulawo ate nange nali saagala kukola ki kumusuulawo kati nembeera mu bufumbo obutali buki ofumba obutali butukuvu ate kati ndokose ate nesente ezigendebwa bwe sizikola ki sizirina olwo twava dda ku ssomero mukama waffe omulungi yebazibwe namufuna 211 tuludde uyo 216 ali lubuto nauka fact 215 katuyingira 216 awo lubuto mukama waffe omulungi yebazibwe ali lubuto lwa first born waffe tumuzaala 216 ndowooza aba myaka engemeka ojja kubalamu 216 teebereza kakati awo binsobedde ndi awo 217 neŋenda nenkyali waabwe mukama yeebazibwe nnyo 218 nziruka euganda neŋenda ku kyeyo noonya ssente mukama waffe yeebazibwe tolina kantu konna obulamu bwolimu buzibu bwe nali nakaloka musumba nge yanjagala nnyo yanjigiriza bingi yanjigiriza n'okuweereza mukama mukama waffe yeebazibwe nanjigiriza okuweereza mukama naye tinjagala okugamba nti obulamu bw'okuweereza mukama nga toli mu bufuba obutukuvu obeera oliko ekiswalo kyennyini obeera oliko akabuuza akanene mu bulamu bwonna oweereza mukama naye ngaoliko ekiswalo oliko akabuuza ogenda kubulya abasingu naye nga naawe kennyini obufumbo bwolimu tebukola ki tebutegeerekeka mukama waffe bulungi yebazibwe so kuli kwalinga mukama kunzijako kivume kyennyini kwalinga mukama kukola ki kunzijako kivume kyennyini nawe mukama katonda obanga oli singa ngo olina abaana naye mukama katonda agenda kujjako ekivumo wabanga yanzijjako ekivumo nali simanyinange eri yonna gyensobola kukivaamu nga simanyina sente gye ngenda kuzijja nga simanyina wengenda kutandikira nga mpula njagala nkikole naye nga siina wenkola ki wentandikira naye kyenjagala obagamba mukama katonda yali yamumanya n'ebyo byonna yali yabikola ki yabimanya sizoni yaliwo mukama yali yagimanya olunaku mukama nga yalutegeka era sizoni bwe yatuuka teyayitawo mukama katonda n'akikola naye mukama katonda agenda kukikolera mu linnya erya yesu mukama katonda alina pulaani eri obulamu bwo era kinja okusaba ngaomwana wa katonda gwesigala ngaoli focused tova mu mukama tova mu nyumba ya katonda totunula right totunula left bwobanga oli mukukyala ali mu maka right olikuba singa oyinza okuba nga oli mufumba oli mumaka tova mu makaago konfesi yabamumalidi wenajja tunakusangayo mukama waffe mulungi yebazibwe sigala nga onywedde mu katonda nawe singa omukwano gwange sigala nga onywera tokkiriza mukwano gwange obanga afumbirwa yesu ate kubeera malidi kujaza beeri obitamaidi kujezabeeretya anti oli singo ogamba ina yambala obulungi tebajja kundaba notandika okwambala obuntuntu obukukwata notambula nga wekunyakunya nokyusa entambula kugamba noyakisa buli muntu yenna mukama waffe obulungi bazibe katonda yamanyi okunoonya abakyala balungi
katonda yamanyi okunonya abavubuka abalungi, yambala bulungi, beera decent. Tetugambye mbunu yambala agateteeyi agabi, omanyi bwe twogera kino kati twambala agateteeyi agabi, twogera ku nyambala etaweesa Mukama Katonda kitiibwa. Tewali muntu yenna ali serious, tewali muntu yenna ategedde Mukama agenda kutwala muntu ayambadde bubi, kubanga anoonya marriage material, anoonya wife, tanoonya malaya. Mukama afa bulungi basibe nnyo. So tolowooza nti ebyogenda okwekola ebigenda okubanga bikuleetera okubanga ofumbira bigenda kuleeta kwakibwako, buli ajja agenda kwayagala kwakirako nga talina gyagala kutwala kubanga banoonya marriage material. So kyakabenje nnyo okubeera ng'olowooza nti nno enyambala eyo gye bakuwaniramu nti bani ng'ogeeza akabina ng'okoze otya nti mukwano gwange nga bakusiyasiya, tolowooza nti ogenda kubeera mali oswadde. Mukama afa bulungi basibe, endabanga ogye wanvuye nnyo, naye nga gabasingo Mukama Katonda tukulimu omulimu. Beera ne kampani ennungi, beera n'emikwano miki emirungi, bonna beera n'emikwano emibi gigenda kuyigiriza emize emibi. Bayibuli nga bwetugamba mu kitabu ky'Abakuliso ekisooka 13:3, nti do not be deceived, temuli mibalimbibwa. Bad company ruins good morals, nti emikwano emibi gitta empisa enki ennungi. Mukama afungungi baswe, olisinga olina emikwano emibi eginywa omwenge, egiri ku biragalalagala, ebambala obubi, abawemula, ddala ddala bulamu ki bw'ogenda okubeeramu. Era connection, divine connection igenda kuvaawo awo. Babuli etugamba do not be yoked to unbelievers. Mukama waffe mulungi basibe nnyo. So ng'abaana ba Katonda tubeere n'empisa ennungi, weeyise bulungi, n'abako weesige akazigoko, yambala bulungi, saba. Situgambye nti mukwano gwange zimba capacity naye tolema kusaba, esala yo gikwate, esala gikwate. Nga bw'otagikwatangako tokkiriza Mukama Katonda kukola ki? Kuwummula. Nga bw'oyongera mu kumanya Mukama, bw'oyongera mu kukkiriza, mu endurance, mu self control, ng'ate bw'otambulira mu butuukirivu n'obutukufu. Mukama afa bulungi bazibe. Bible etugamba we should flee from what? Sexual immorality. Kitabu ky'Abakolosi ekisooka essuula 6 onyiro 18 kansome. Bible egamba flee from sexual immorality. All sins a person commits are outside the body, but whoever sins sexually sins their own body. Nkituduka eri obwenzi, kubanga omuntu yenna akola ebirala byonna bikolebwa bweru wa yeekaalu, naye ekibi eky'obwenzi kikolebwa ku yeekaalu kwennyini, gwe kennyininnyini, gwe kennyini oyonona yeekaalu eyo. Mukama afumu kitegeeza nti ng'omwana wa Katonda nga singo ogenda kubeera so pure, togenda kubeera ng'otambula mu bwenzi. Ate ni waliwo obwenzi obw'ennaku zino obw'amasimu, abantu bentera ddala ku simu. Olayinza okubeera n'abakyala be ku simu bayindaku nga bifaananyi by'obuseeku, oba ng'alina abantu bakuba essimu ekiro ne bayenda ekiro kyonna. Mukama naye singa ali awo alindiridde Mukama. Bayibuli etugambye nti ekyo ekibi ky'okola, okukwematiza kw'okola nga singo, manya nti mukwano gwange ekyo ekibi okikola ku yeekaalu ya Katonda kwennyini, sinning against your own body, ate okimanyire yeekaalu ya Katonda. Bayibuli egambye flee, kitegeeza nti olunaku olwaliro mukwano gwange nga singo, dduka misinde, flee from sexual immorality. Mukama afa bulungi basibe. Baada ayinza okubuuza bannange bati manyi leero tugenda kukumenya byoto, okuzikiriza mizimu byonna egibadde gikwata obwasingo. Ne ignorance nako muzimu gw'amanya, nti ignorance is worse than Satan. Nze bannange ntya nnyo obutamanya n'okusinga oba ekintu kyonna. Kwaki omanyi lwaki ntya nnyo obutamanya? Obutamanya kintu kibi nnyo. Sitaani mwangu, sitaani we just cast the devil out, doesn't take too much. Mukama afa bulungi basibe. Ng'ozikiriza amanyi n'obuyinza byatuweebwa, ng'ozikiriza naye oba obusiru oba obutamanya tolina bw'ogenda kubuzikiriza. You have to get information, okuba ng'otegeera. So nga ggwe singa onoonya okumanya, era buli muntu nabeera ng'okola ki? Ng'onoonya okumanya. Era ekimu ku nsonga lwaki conference eno eri is to make ourselves aware. Mukama afa bulungi basibe, si kutula mizimu gyokka naye n'okubaako bye tuyiga ng'abaana ba Katonda. Kubanga obutamanya kugambye bwina amaanyi mangi okuzikiriza n'okusingira ddala n'omuzimu. Muzimu oguba genda onsenye enkalu ne gugenda, naye obutamanya busobola okukulya ne bukuzikiriza mpaka ng'ofunye amagezi. Kyobola itugamba tunoonye amagezi nga bwe twandinoonyeza zaabu. Mukama afa bulungi bazibe, noonya amagezi nga bwe twandinoonya zaabu. So nga singo weeyise bulungi, kuŋŋaana n'abantu abalungi. Bible nga betugamba mu kitabu kya Ibulaniya essuula 12:4-5, kandabeyo egamba and let us consider how we may
spur one another and towards the love and good deeds, not giving up meeting together as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all more as we see the day is approaching. Come up from New Jersey. And let us consider how we may spur one another and towards the love and good deeds to Igongo Kolo Bulungi, come from Nunji Bazwe, and not give up meeting together. Tulikanga yuku kunga na babika, but tulikanga yuku lachi, kunga na bibula niya kumia pili mota, tulikanga yuku kunga na angi hapa lalawe bali. Katumkono kwa njite gizanti, ngugwe singo ino kwe kuangu kunga na kuanga mungunga nizo, mukama katundaita divine, kusuhuli ya bantaba meeting and get together. Just to get together, ni wajilanga kwenye de uni, we come to the meeting, kakana anga connection, mukama fulu jebazwe. So bera mukatonda weyagale tonda mukula bannaku tobera ngo manyi basinga babera banyikavu bera muntu omusanyufu mukama afa bulinje bazibenyo bera musanyufu tonda mukubera ngo oli munyikavu bible igamba rejoice always basesolonika ikisokeso ata nyo kunda mukaga rejoice always pray continuously give thanks in all circumstances kubi basesolonika nyo kutano kwina mukaga mpaka sorry mnasoni Wathesalonika 5 sura 5 onyi wa 16 anti bade musanyufu mpaka kule 18 kama fulinje bazi Bible ikamba rejoice always pray continuously and give thanks in all circumstances obango bisingo mukama afi bazi nyo muri bigambye mukama mpero mukisa kole bulungi abasanyuse mulinyira mukama afi sutata tukwebaza ole kigambo kino umuyo mtukufu tukwebaza kubanga tukoze bulungi nyo asamu Yesu Kristo mwana wakati ndumbu mchikambu chino chinyweze nibi gambo mwene bigendo kugere wa mkonferensi na mweli zaba nangi wana bagendo kudako batukoli mwambulimu mukama tu sababu Yesu Kristo mwana wakati ndumbu mlamu otuguli lewe nziji ezo kufambua singo otutuali mfumbo otukufu mkama nga kuwa chinkolira mkama bobo chikolira kuli singo inari kuno newe kubagamba tunutali fumbidwa nuko bagamba tunibera inzibu mukama ate okubusokira ko dala mukama osobola okubanga wegulire kitiibwa bonda kandi birwa kana fi mukama otujye mu bunya yonna omulabe sitanje atukwatira otuyambe mukama katonda okusobola okubala ebibala ebikusanyusa mulinya Yesu Kristo omwana wa katonda mulamu amina ayiko no mukama katonda bakole bulungi mukama katonda basanyuse mukama katonda bajimu kwa singo abatwali mbufugo kutukuvu atina muyambe ko mukole kimu ino kubanga mukola musobola okubanga mwanguirwa mulinya mukama fi Yesu. Bye bye, mwiraba.